Nzize nkola video ngamba gamba nti eggwanga lili mu kaseera akakazigizigi. Baba tege bivuru noba tega mabara ne mulima kumanya information weri. Nabagamba nti amajesi masasuli, polisi sinsasuli n'ebitongole ebira naba sawo sibasasuli ngamuloza nsaga. Nenzija ne mbagamba nti banka ze nyini abazikolamu babbi. Era bayina ebibinja by'abantu bategeezaako nti waliwo omuntu ajja n'akima ssente mu banka afuluma essaawa zino agenda bw'ate abantu bangi bafunye obuzibu. Naye information eyo ku leediyo ne TV teyogerwako olw'okuba nti bannayuganda. Naye ekinneewunyisizza ye muyindi akubiddwa essasi ku Parliament Avenue ne bigenda all over social media kubanga muyindi. Naye nga bannayuganda bangi okwetoola eggwanga bakubibwa amasasi babibwako ssente ku banka ez'enjawulo nga bakafuluma teri aboogerako. Reason being, abantu bano bakimanyi bulungi nnyo nti bannayuganda balina okubbibwa. Ngera sooka kubuuza omwogezi wa poliisi nammwe mwenna badde ku social media. Temukimanyi nti nzize nkola video nga baga nti abannayuganda babibwako ssente nga bava mu banka. Olw'olufuluma banka bw'ati ne bamukwata babbi ne bamukidinapi nga n'essente bazitwala bamuggyako ssente bagenda bwe temukimanyi. Kati njera kubuuza Uganda poliisi. Mutuukiddewo omwogezi wa poliisi omu ku mwogezi wa poliisi naye najja nayogera ebigambo naye njagala muddeemuwulize statement y'omusajja wa poliisi gy'akoze nga tekwatagana. Omanyi nze ntunula nnyo abantu balebega poliisi statement zemukoze tezikwatagana zaawukana bulungi ziringa ng'empale za Museveni kubanga ebimwogere tebikwatagana. Nze ngenda kubuuza ekibuuzo kimu kyokka ngende ku information endala. Ngaye mbaga nti bannayuganda bangi babbibwa mu bbanka nga bakafuluma teri ayogera ku lw'okuba amasasi teri ayogera. Ngenda kubuuza omwogezi wa poliisi ayogedde bulungi n'ebyo ayogedde byonna tebikwatagana byawukana. Mukulu tukimanyi bulungi nnyo nti all financial institutions oba ebitongole byonna ebiddukanya okufulumya n'okutambuza ensimbi mu ggwanga being it microfinance saving scheme banks oba ebitongole bya byonna bibeera n'abasirikale ku luggi olusookerwako ng'oyingira tuyita wankaaki. Abasirikale ebitongole bya bulijjo bya private companies, private security companies ate mule nomberamu wa poliisi. Abasirikale bano babeera ne metal detectors ze bakuyisaako mu kifuba mu mpale ku bigere okudetectinga oba tolina kintu kyonna kya kyuma ky'oyingiza era buli kimu okyanjula ali ku mmeeza ebyo bibeerawo. Kye mwagala otugamba nti banka eno omuyindi wabadde manerenda gomuga tewaliwo musirikale yenna abadde akuma kwaza ku mulyango ogwo omusirikale wa poliisi ayingire ajje muntu akuba omuyindi amasasi tewabadde wasirikale baaza. Ngenda gamba public mwe abali abatudde temumanyi kigenda mu maaso mu Uganda. Uganda weri yavaawo dda tuli mu state of kwagamaya ekiri e Somalia kyekiri e Uganda wakwata musobola kitegeera. Njagala bagamba oyo muyindi bamusebusi mbuuza lwaki bamusse eyo sa accident simanyi abadde abangi ba miliyoni bineesere zigwa munedda. Bw'obanga buli poliisi buli kitongole kyonna ekikwasaganya kebere forex bureau era kuno omusirikale akukebera omuyindi alina kampuni etambuza ssente okuzifulumya abeera atya nga talina muntu asobola mukebera omusirikale ayingidde atya n'emmundu. Omusirikale ayingidde atya n'emmundu atuuka ojjijja okuba omusajja amasasi amutte nga tewaliwo wa security erina amukyekinze. Kye kibuuzo kinjala okubuuza abawagizi ba poliisi. Omusajja ayingidde atya n'emmundu okutuuka mu kittavu n'akuba omusajja amasasi nga tukimanyi banka zonna kebere forex bureau kubeerako private security companies ezina metal detectors n'okwandula buli kintu kyonna ky'oyingira nayo. Ky'ogambe ennaku zino owa poliisi bw'aba omuntu yenna asobola okuyingira mu banka n'emmundu kinjala okubuuza. Babode gari bo balaze ludda wa kuba nzijja buli muntu yenna yayingidde ku mu banka wa mu microfinance wa mu forex bureau kubeerako abasirikale abayina metal detectors zino ez'obuuma wepona zino zibayingiramu obuyingizi. Ejjalako nga nti ku Parliament Avenue kw'eyo banka oba mwemanerenda wabadde tewabaddewo private security guards babadde bakebera mu kubeera musajja nti ayingire n'emmundu. Kye kibuuzo kyokka kye njagadde obabuuza kyokka sigenda kukola birala byonna. Naye nabagamba nti ekiri atabula kye kibya n'asigadde waka. Uganda munagitegeera nti etabanguse yavaawo erina okubeera. Mujja kumala kuwuliza statement. Yoseri yagambye bw'ati nti ye oba ayingira amagye baafunanga omusaala ogubamala naye kati tebalina musaala gumala gwe basobola kuwa basirikale kubanga oba omusaala omungi basobola okwonooneka. Eyo statement yabadde ntegeke ng'asindika obubaka eri abasirikale
nti abasaba seri n'okubongeza teri seri zibagenda bongeza mutwala gwo musalo muto naye teguliwo nyata mujukire bwe twa tutandika omwaka guno yo seri kenyini ya gamba bagenda kuongeza okuva ku private okutuka ku jeno waggulu kiki ekyaddako byo yabyanso bye basuuza kuba seri teziriwo naye nze mbagamba mpola mpola jiso obusera ekigendo tola mu 70 kigenda kubera kinene nyo kitono nyo tomosona titaka zigera ku taka zigenda kuja zisimba osimili kitono nyo kigendo kudusa mu 70 nganda kujisimu funds ali kigenda kwa mu system yenyine fe to syndicate cha fe moja kitegera kati bwe muza statement zo musajja isimanya moja tegera Uganda bagenda kuba abantu amasasi ngaba jja kensi bikubanga bagamba muri ne mundu mweno nyeze mweyigire kati kigenda maso neze chembuziza eyo company yabadde wala sente tebaina o security private security guard abadakebera mundu kubale ku banka singo bungi kulika aba security abakuuma abalinda abaina mental detectors olaba ne mu disco waliyo mental detectors olina kukebera watu wengine na chisi chona naye ate wano amukubya kisa se mundu ajisiza watya brain za monka otuvuddewo.